Ok, katandika okuva mu Bright Cinema, etandika butandisi. Double Talent Force firimu zibakuletedde eno, tolina kuleka ndi ogisubwa ate nate ekyali ntandikwa era nga tugenda maaso. So munange, tandika budde bwa kiro, ogenda okwetegereza ge basuziza obulinnya. Totukabirira, waliwo gwe baguddeko mu kafunda abayaye, nga wamanyi abayaye kano kaddemu mwana kabigula nnyo mu nkubo. Mbadde njagala nkebere manye ekikabiguza mu nfo. Kaabadi mukikola kye baliko baagala kukwata mwana wa buwala, naye aba kyagenda maaso. Ogenda okwetegereza omugagga waabwe abatwala wuno ayingidde. Ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso. Bosi engeri gye kiri ni yakulira abalepinzi, tewali wakkirizibwa kulepinga muluka nga bosi tannalepinga. Kati bosi alina osooka okumanya engeri gyakikola, gyakikwasaganya. Ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso mu mugabe. Ekyali ntandikwa, musooke mulindeko, baba bali awo. Ate ani akomonta wiso? Guno si mupiira. Babadde bagenda kukwata muwala. Bosi yogwe twagamba mwana asooka komonta mulere mwana woguwulire oba olina kupyanta ogwokubiri owulira. Bosi ani akomonta omulere? Bosi yoyo gwe twagamba wakomonta omulere ogusooka, mwana olina kunoonya gapo, era bw'otaginoonya mwana giba giwunye. Bosi tonyumiza gasiya. Kyatandika butandisira nga tugenda maaso. Ani oyo yefudde omubando wakabi okukira nze? Ani anemesa ekikola kyange ekimenya amateeka? Wuuyo n'avaayo. Action, action! Firimu yiino nagambye genda mukagwa videos kafume mukasa road, kasooka tugirengere mbufunze. The Guardian, The Guardian. Alo, wateke wateke ababanda kuliko n'abakazi. Ono bamukuba enkizi ne zidda mu nkwawa. Ekyatandika butandisi. Wowe, buli omu waali ali mu miranga. Yaye yaye, maama omugagga ani gwazanyirako mwirumba eyo? Alina bataano be be badifenda mu bikolwa ebyo ebikolwa ebimenya amateeka. Ntandikwa firimu bagiyita Garden of Katanga. Twagala tumanye ku mulundi guno kyekivudde mu baana b'omu Katanga. Kati wulire eŋŋumi, laba teke, jangu mpola, tojja nnyo, jayolo gwe alina teke, alina eŋŋumi, alina teke, alina eŋŋumi, alina embwato, alina embwato. Totuleetako mbwato zo. Alina embwato, laba, kwata embwato, kwata embwato, jangu bosi. Banange, bosi negiwunya. Emiranga gya bosi si gya bulijjo. Wulira alakisa eri embwato efuuka empujjo. Tunolera bosi awujjiddwa, alina empujjo yiiyo. Tandika butandisi era nga tugenda maaso. Gwe mwana muwala oli ku street, onyirira bunyiriza oti, ate mutambula budde lwakiro, oyagala bakutwaleko ebyobugagga byo. Babadde bamugyeko ebyobugagga, abaye badde bamututte mu kirombe mukuba buloka ono ne bamukabba. Gwokulira ababanda yitawo. The Garden of Katanga, omusajja owakakokolo, ye firimu gyetutandise. Owundo Brian yayiya olugero era ne luwandiikibwa Nakuya Angel. Kakati Kayemba Charles locations manager, Owundo Brian cameraman. Kyatandika Owundo Brian sound yamukozeko ne special effects, era nga Prince Wayiza ye welfare. Nakuya Angel ye mutendesi waayo. Owundo Brian action stunt director, Owundo Brian director of photography, ate nga Bagonza Alexander Gamanyinga Epas music composer, Owundo Brian editor firimu, Prince Wayiza ye producer waayo. Etandika butandisa na tugenda maaso. Kani tuddako mu bannaffe abakwasaganya amateeka. Afande, nkubuulire, ennaku zino nava ku nguzi. Twala eri naawe ebintu ebimu mulwawo, tuba tuli nga lwajja agooma. Storage abasanze bali mu mboozi ya muguzi. Kanjogere no nalabika yakulira. Nina omusango gwe nina ku Akiba, naye simanyi oba onoogusolovinga. Owulira? Bagijjayo, ababbi bagibba. Nayina tulaka n'enkuba esooka nenzizaako eyokubiri, mwana, ngenda ogikoka nga baye bakitadde concentrate, mwana. Owandika? Oluyimba lwange naluwandiika ne balubba, mwana. Bako oluyimba. Sooka oline oluyimba, twala eri kasasiro. Si bigambo. Oluyimba si biba bigambo, oba obusango bwa kisiru, toddamu tunyumiza. Teziba CD. Enyimba bazibba batya? Oba omaze okukola oluyimba Anti oluyimba bw'olukola, olulikodinga, ossaamu amagye ago ne lufuuka hit. Kati omye bwake nga mbu hit ng'agenda alwozaamu, mwana, lubabula. Kati oba olufulumya wiiki ejja, ate yalufulumya lwaleero, okimanyi nti aba mwana akuyisemu. Byebiki ebyo? Tutesidiyo. Byebiki ebyo? Genda, baba bali wano. Ogenda okwetegereza, waliwo abazzi b'emisango abaleeteddwa. Muli eno, muli eno, muli mu lwali poliisi, muli mu lugambo. Kati gwe babbako oluyimba ate yeekwese mabega wa afande. Ku kino kyalaba waliwo omwami ow'embwato agudde ku bakozi b'effujjo n'abaleta ku poliisi, kuba babadde batu. Oli mumenyi w'amateeka. Okimanyi nti okwata ababbi nga si mulimu gwo, ogwo kumenya mateeka. Olengera bwokubye banna embwato, obakubye empujjo, bonna tebakyalinamu wadde agayogera, oba kulimino naawe. W'amateeka. Okola emirimu gya poliisi nga toli, obeera kulimino, kimenya amateeka. Obawa. Nkugamba yitawo, zanyiraako pozi ngaoyagala mpujjo. Omuyayi neyeyongerayo de kakokolomani, omusajja wa kakokolo yafuuse guardian mu katanga wali, kubanga poliisi erabika nekyalina kyeyamba ku bamenyi b'amateeka. Kakati naawe peleka huyo kwa jera, kwa mabusu. Amuka. Wewe stuka yako kama wewe mwana bwana, wewe unataka danganya wewe kwenda huko, mwana. Wewe tembea. Kuja. Wewe ingia ndani kwa mabusu. Wewe ingia. Eno nno ekyatandika butandisi, nagambye genda mukagwa mu videos kavume mu kasaloni. Abo babbi nabo kyeka babbye n'oluyimba. Abo engeri gye mbalabemu, mwana, babbi mukoze bulungi obbalookinga. Ebisango byammwe ebya buli ssaawa siba banzi. Muweza babbi, muweza babbi, bakubye oluyimba. Gwe kenyini naye tunula ng'okizibi, nja kuyingiza komera likyali kaluyingira. Ate nkoze eki? Babadde owozesa poliisi, okuwozesa poliisi, that is an offense. Olwo olugezigezi, olugezigezi musango. Naye mwe bagundi, mwe mwegendereze. Kokola ekikyamu nja. Tubalaba, temuliimu kawukumi, mwe kenyini mwe kawukumi. Baba bali awo, omuyaye yakuba abasirikale jinja, that is an offense. Gendayo ne basindikayo musirikale omu. Wawe mama, munzigulire. Abadde yekwesa musirikale, abadde ki yagoberera omuyaye, yamuza zoote. Emuyaye bw'aba nga agoba wa poliisi, afazaali wegalira mu kaduukulu wonna ekibambulira. Kati batandise kuyomba, ontomera otya? Omanye ekibadde kingoba? Naye naawe olinda atali musajja. Kati mbwe ekibadde kimugoba kibadde kizibu nnyo nga tekidinda. Afande oni ave kuwala ki sikulimba. Kati bagenza okwetegereza, onye ng'alabika yaleese ebizibu ebyo, kuba wala gyanywa mungi. Olengera tokyalinamu kabodde wenna, osigaza magumba. Afande onywi anywa walagi, nammwe mujja kusibwa. Waliwo ekkomera lye bakusaamu ng'oli kusuwa ddiiri, bulwamu osobola okuyitawo. Tugenda maaso, katuddako ew'omuwala ono eyadde akwatibwa ababbi. Abayeyi baadde bamuliipinze. Katonda watu, mukazi wattu yakomawo yenna atidde. Kati kumbe akomyewo ew'olulenzi wano weewaabwe. Banange kini, ate obadde kibebi ng'osinda bulala. Ye Prince Waiza, era nga mwana mulenzi ono muyimbi. Nkini, abasajja abadde bandipinzi. Nkini, badde bakulepinzi. Nkini, badde bagala kukyapa buloka z'abanno. Nkini, buloka zano badde bazikyapye. Omusajja nti ayambadde Ngeni era omusajja akakookolo yanyambye afuye firimbi ne basooka bayimiriza ekikolwa nga niwazizaako firimbi eyokubiri awo ne bawuna emiwabo abakoze emputu. Omusajja w'akakookolo atambula n'embwato n'ababwatula. Era omusajja akakookolo yamugambye adduka ddeeka kuba bba sirikawo sirikayo. Omusajja akakookolo ayambye nnyo, omusajja akakookolo yayambye nkendi era baby simanyi nakumanya omusajja oli bannaye si mwangu. Kati ate ono aseka busesi. Lwaki ono aseka busesi? Enkeera kakatuddako mubakanaabe ekyatandika butandise firimu yaffe era nga tugenda maaso ne Kakokolomani Garden of Katanga. Nagambye omusobozi firimu eno ogenda gifuna Kagwa Videos kafume mukasanondi wogijja. Waiza dansolo energy endumbye n'amagye kapala kuyiiya buli omu akola azize abatuwalana ebyabwe ndaba bidibye. Kakati omwami ono Waiza abeera alina waakolera era musajja wattu akola mbiyakwoza mmotoka era musajja mutetenkanya nnyo ne waba afunye omulimu kale munne nga omanyi ebya ghetto bintu byakweyiya. Ogenda maaso bw'oba opatanya omulimu banno bawaako obulenge buli kalenge kamotoka k'okuuta 1,000 1,000 amagulu 4 1,000 buli kugulu kuba kwa 25 buli kalenge motoka oba olina ogyoza n'ebisinziiro. Kaakati tuba tuli awo ogenda okwetegereza waliwo abayingidde, ogenda okwetegereza waliwo abakola efujjo ku bakanaabe balina n'emmundu, balina n'emmundu gweteeka eri oluba nagikokinze dda. Ate bano be baani? Ekyatandika butandisi tebaagala n'omu yenna ayogera. Omanye abantu balumba ku mulimu gwammwe ne babakuba kibooko ne bakwata ekkubo ne beeyongerayo. Naye agayayago lwaki gatuyisangamu ama vaayo miwovolo miwovolo nazzaako. Kumbe Wayiza nti bwe mutyo bwe mutuyisa obubi mwe temukola mwagala kutwala bya bannammwe eby'obwereere. Babasalako ne babakuba empi ne babajjako n'obusente bwe balina. Bakalifujjo mulimu abayaaye abakozi n'abayaaye abatakola. Ky'ova olaba omuntu aba ayogera omuyaaye olina okwegendereza engeri gy'otegeeramu ekigambo ekyo. Mulimu abayaaye abakozi n'abayaaye abatakola. Kati ono yawulira bubi nnyo kuba bo beekolera naye ate waliwo abajjo bamalako emirembe ng'abakolako effujjo. Kati ekiro yanyiiga nnyo omu ku bakanaabe ng'alengera banne bonna bayisiddwamu amaaso. Lwaki yanyiiga? Kati abakoze effujjo emisana ogenda okwetegereza ekiro omusajja w'akakookolo akuyiribya 1,000 abakoze ate alina empujjo, alina empujjo. Mudduke nnyo wuuyo ajja, mudduke nnyo alina empujjo, alina empujjo. Kati ekiro mujje wano, mujje wano, laba 1,000, laba 1,000. Alo lwaki mukola efu kibooko effujjo liri mu kabina kati kakuba ayagala kagonde egenda maaso. Era ogenda okwetegereza babaleese be baakoze effujjo emisana. Ogenda otuuka poliisi teriiwo, otuuka ku police station nga n'akaduukulu awasibirwa abasibe tekuli kufulu. Muyingire muggyemu engatto. Tewali musirikale n'omu yenna aliwo ku police station. Ekintu ekyo kimalamu amaanyi. Ona ona oyagala kudduka, muyingire munda. Mbadde nkyajjamu nti magye bwe bakoze effujjo ekiro olw'empujjo n'abagwako. Eyingira tebannamuwujja. Engoye n'asuula eri, poliisi ejja kubasanga. Kati poliisi baginoonya ekole ku nsonga z'abakozi b'ebikolobero. Poliisi eri eno, bali mu kidongo. Abandi badde ku ofiisi nga bagenda maaso n'omulimu. Poliisi eri mu kidongo. Wulira, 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 kale kale gwe. Poliisi emesambulia siku ya ngoma. Afande Katonda watu bannange, ye muzeeyi Katula. Katula tonolera. Afande alengera, n'afande nasituka, kintu kimuyingidde. Wurra ndongo. Abantu abajja tebakyaddugaza mmeeza, poliisi eddugaza emmeeza. Kakaddirengera wona wona, sikiya ngoma. Bannange, obuveera ba eno nga banywa, badigidda, basanyuka. Laba ow'ekibete, tonolira, bali eno bakanyuga ebibete. Afande askari kwa boda, laba ekiri mu ndongo. Asha bali mu kwesanyukira. Tunulira, laba afande, weyingia hapo, weyingia, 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 weyingia sako ya muziki eh? Umesikia mbali, ona ona. Hey, kwa una tunacheza mbali, wewe wanacheza mbali, bamegeusa livansi zako. Ona ona baby bete wulira ndongo. Tebamanyi ni wali onogoba ababbi. Kati afande tuba tuli awo mwe mwe gundi badange mulimu mulimu ow'empujjo, mulimu amagezi. Twala eri sabo, zino saa si zakutamira, oli mu bbaala. Bulijjo mbaleetera Abantu be tubaleeta mulugenda nja kukuwa gwe avan. Bakuba abasirikale ngeni mwe, omusajja atukubidde ki? Labayo, jamba afande, laba ettamiiro. Afande yasola ba ngeni olubasiriwulira agenda okukwatako nga kweruli. Emundu eriwa? Emundu eriwa? Emundu, mundu yino, mundu agifunye, emundu agifunye. Tugenda maaso. Kaakati oluvannyuma nga tudda mu ghetto wansi, bino bye biyombya kakookolo maani n'okutuuka obasanga mabbala abasirikale n'abakuba enzuguyo. Kati okudda mu babanda bano, njukira emiwunyo egyasembayo okubeerawo, boosi waabwe baakwata ekkubo ne bamuggalira. Kati beeyisanga bye baagala. Nagambye mu bayaaye mubaamu abayaaye ab'ebika, abakola n'abataagala kukola. Tonzoleya mwana. Kati abateekeddwa mu kkomera jjo ate babano bali bweru. Abayeru kaseera baba bayomba, nze nina enkufu esinga obuzito, yagikutika nze. Tugenda maaso. Buli kaseera baba bayomba, ebibayombya bitono. Alo. Taxi. Taxi. Kakati butusi wali ali abasupplying emaali. Guys, Mwana muto gwe batume enjaga. Mukiwulidde? Ataja ki, madam? Ono yeeyita ki? Ogenda okwetegereza takisi okuva lwe baggalira boosi. Ono ayagala awambewo mbu yaba akulira amatwale, ate bw'aba yakulira amatwale ne maali ya bosi abagitwalira mu bosi bamusiba. Kati eyali addirira yayagala yaba akulira. Ffenna wano tulina stick, ffenna tuli high. Mwana totumanyiira mwana, ffe gatukubye dda mwana, gali kukikiwa mwana. Singa. Kati gwe olowooza ndi gakubye nnyo, nolowooza mwana oli wa body nnyo mwana, otusinga mwana ate. Mugamba tuge. Kakati gwe otandika otya mwana okwefula musimanyo nkabakaba? Andirako. Ekyatandika butandisi, bamuyita Nankabirwa Zuwena oligino nemuzi. Era abaddala bagamba tetujja kkiriza kukwata ku mali ya mugagga. Wama baby, kati ate ono agamba atya mbu simanyi takkiriza mwana. Ababanda oli awasiza wayagala, era mu bufumbo bw'ababanda temuba buba. Kati Nankabirwa Zuwena yakagaana omukola kyomwagala, ye mukazi wa bosi omukulu gwe. Tontoga, nina emundu. Gwe. Kati ate bw'ogaana mwana okukwatako mwana. Ate njala obiwulize bulungi. Kati ngenda kuwa ebigambo byange, ate mwana tobibuusa maaso. Oba taliiwo. N'agamba bosi oba taliwo nze mbaawo, kati buli kimu nze mba nkulira. Ye taxi oyogera njogera oyogera, saagala gwe kunzalawa. Kati nze ntwala, lengera amaaso. Laba amaaso g'omukamugagga. Owulira bulungi. Mu ntambula tegamanyi ga nawolovu. You. Galabe. Ono sisobola mugoberera. Mukwate ono, mugende mukube emboko. Era kye baakola ne bakwata omuwala ono bamukupe kiboko mpaka bwanakkiriza. Kale mpanise abadde yeekyanga nakkiriza lwampaka. Mwenna ali alese zalawo. Saagala muntu azalawa, azalawa butusi ayagala kuyuza. Pitaako wano, mugamba waliwo agamba sinze nkulira, waliwo agamba nti sinze nkulira. Galamira we oyagala gamba nti sinze nkulira, bwemba sinze nkulira gwakulira, leka naawe. Efirimu egenda maaso. Olekereya nayo tereera abeeramu olina oyiga onywa. Efirimu egenda maaso. Soka onuuseeko, nze temunuusa byampaka, nti ojja kubinuusa ebyo byoliko osaaga. Kaakati wagenda okuyita essaawa 2 zokka, ogenda okwetegereza omugagga akomyewo oba yatolose butolosi mukomera. Jjukira n'amakomera gawe tegali mu mitayimba. Alo, tekisi abadde yakawamba. Tukubiriza naye oli ali madamu yatugamba tuge. Abadde atukuba buli lunaku. Baasi mulinde. Ekikolebwa. Kiki osanze bwe kikola? Kati ogamba ki? Osanze nze nkulira. Gano amatwale. Okimanyi ndi gano amatwale nze nanyinigo. Nze mwe. Naawe kenyini ogayingiramu amatwale, nze nakukkiriza. Nze mbeere ki? Vayo. Oyinza otya okutwala amatwale n'ogawamba nga siriwo, nti nze ndiwo? Kati wavaawo, nze ndiwo. Mangu nnyo. Ogenda okwetegereza. Mpunyiriza komera. Mbu bosi awunye ekkomera, engeri gyakava mu nkomera baali bakuba bosi emiggo, tekisi n'ayuza n'akomawo n'agamba oli bosi musibe era tasubirwa kudda. Kati mbu yakulira amatwale. Laba bosi wakomawo olwana essaawa 2 ng'ekintu ekyo kyakwogerwa, era tekisi n'alaga nti yakulira. Kati engeri gyekiri ndi tekisi yakulira, bosi agala kumanya oba ddala asobola okukulira. Kati bosi alina omulwanyi we, bw'omukuba gwoba afande. Jangu wano, Butsi, jangu. N'agamba bw'oba owulira oyagala kukulira, Puss in the Boots n'avaayo. Kyeteeseza kibadde kitya? Puss in the Boots yakola ku kyokutambuza emaali, naye embeera ebadde etabuse mu kitundu bosi waatabadde. Butsi, ogambye ki? Butu. Ebbali. Baasi. Tekisi bw'oba oyagala kukulira saawa ya ŋŋuumi, tetujja kugaana kukulabika ntukuvunamira, naye tumala kakasa ndi osobola. Katuddako ewa Prince Waiza. Baby, kiki naabwe obeera onkangakanga? Love yo yakanga ongugumula. Lwaki ongugumula? Banemukwano mubeera muno mukuba akawuna. Twala eri. Abavubuka abakukwata bali be abakukwata. Kumbe mutaka ekyamunyezezza tayagala mukazi amutuuleko. Kumbe ekyemunyezezza kwe kuba ni abavubuka abaali bagezaako omuleepinga, ate bwe batwalibwa ku poliisi bateebwa buteebwa, bwe busungu obumuluma. Ebyo byonna babimanyi ku speed mu kikumi byonna. Lengera. Ne banyimba nti bazalepinga mukazi. Ah, ebyo tobingana binga tobingana. Sikutegedde, Ibra, sokoje atonde ekyange. Baby! Baby! Kaakati eno abayaye kye baakola. Baby!